Okay, muvidi yeno tugenda kuogera ku nsonga y'emirimu, abantu gye bakola, abantu gye batambuliramu. Nga wakayita eddakiika mpawe kaaga, nga famire ya Kimera etudde, ng'eyewuunaganya ddala Kimera akola mulimu ki kaakati nno, omulimu gwa Kimera omutuufu gumaze okuzuuka. Wali obaddeko awo n'obeera n'omuntu nga otambula naye, olya naye, weebaka naye mu buliri, osula naye naye nga tomanyi mulimu gwakola, ng'omuntu oyo mukyala oluusi nga muganganga yeetunda, omuntu oyo nga musajja ng'oluusi nga ye mafia ye mubbi, naye nga ggwe okimanyi nti osula n'omuntu oweggonjebwa. Kakati nno tunula nnyo, weetegereze, omanye omuntu wange gwe nsula naye akola mulimu ki. Olaba bwe weesanga ng'omuntu gw'osula naye ye mukubi w'obutayimbwa, nga bw'atuuka ekiro atabuka, bw'atuuka ekiro y'amenya amakufulu g'abantu. Essaawa ya leero nga maama abadde atuula ku mmeeza n'asabira ezzadde lye, n'addeeno n'addeeri, n'awanjagira Mukama, singa ddala akeera ku makya n'ategeera omulimu gwa Kimera gw'akola, maama agenda kuzzaako ki? Ky'ova olaba nno bannange, tuzaala mibiri naye tetuzaala myoyo. Tuzaala mibiri naye tetuzaala mwoyo. Osobola okubeera nga maama oli muwombeefu, nga maama oyina eddiini, nga maama oli mukakamu, naye Mukama n'akukuba omuggo, n'akuwa omwana omuyaaye omubbi omusege. Kwegamba n'otunula n'osaba n'owulira nga mu butuufu weebuuza buli kaseera, Mukama ki kye nnamukola? Ekyamazima nti bw'oba otunuulidde mulangira omusajja ava mu lubiri, omulangira omulamba, tosobola kukikkiriza nti omulangira mafia. Tosobola kukikkiriza nti mulangira mafia. Lwaki ngamba nti mulangira mafia? Kino kinsinziza ku mpamba gye bawambyemu mwana muwala Nabadda. Gw'oyinza okulowooza nti muntu mulala yatumye ba mafia okubeera nti bawamba Nabadda. Oyinza okulowooza nti wabaddeyo omuntu mulala. Nze nno ngenda kugamba nti Nabadda yandibanga awambiddwa ng'ayita mu Kimera, olw'ensonga nti essaawa ya leero Kimera tebamanyi mulimu gw'akola. Kimera ayina ssente, Kimera akyusa kino, Kimera akuba amasimu abakozi kiri kino. Kakati essaawa ya leero akasimu kavuze nga bamulaga nti omulimu ogwabaweereddwa ogw'okuwamba mwana muwala Nabadda gumaze okugwawo. Essaawa ya leero olowooza famire ya Kimera egenda kuzzaako ki? Egenda kukola etya? Olaba ebintu byokera ku makya n'okuŋŋanya kwegamba nga gw'olaba tebikuluma. Ate bannange, ssente gy'otamenyekedde, ssente gy'otatuuyanidde, ssente gy'otataddeemu maanyi teyinza kuluma. Bulijjo tubadde twebuuza Kimera lwaki talumwa ssente zaga bintu byagabira bakazi. Omukazi olumunyizaako katono ng'amugamba twala ebintu tikka, nja kufuna ekirala. Buli kye bamugamba mumuleke, nze nnina kyembala. Kakati nno tumaze okutegeera ekintu Kimera kyabadde ng'abala kyandibanga kimaze okukola ki? Kimaze okuzuuka. Kino nno kituwa eky'okuyiga. Ekyamazima, emizannyo gino njagala nnyo era njiraba njinyumirwa mu butuufu ne tufuna eky'okuyiga. Nga bw'olaba nti Kimera ebbanga lyonna baamaze n'abakazi bonna bonna baabadde nabo, naye nga ne bw'omusaba obukadde buna, obukadde butaano, atoola butoozi nga takulumizza, nga takaabizza, olw'ensonga nti ssente temumenya, ssente takaaba nayo. Nze okusinziira ku mpamba gye bawambyemu mwana muwala Nabadda, siyinza kukikkiriza nti Kimera si guno gwe mulimu gw'akola. Kimera omulimu gw'akola olaba n'abagulimu bonna bambala masuuti. Kimera muyaaye, manya mubbi, Kimera mufere, Kimera awamba abantu. Kino kye kibinja kya Kimera kyatambulira mu, ng'okusinziira ne maama bw'agambye nti okusinziira nga Kimera yabagamba nti ye yakolako ne Kazooba era ne basisinkana mu byennyanja, ate Kazooba n'agamba nti ye tamulabangako, which means nti omulimu gwa Kimera gubadde gukwekeddwa ebbanga ddene, naye nga Kimera yekka nga Kimera yagutegeera. Essaawa ya leero tugenda kwebuuza, naye nga tugenda kutunulako katono nnyo ku mukyala wa Kimera gwe twasooka okumulaba naye, mwana muwala Angela. Ddala osuubira kiki ekigenda okuddako? Wano siwe wagenda okubeera the return of Angela.
wano suwe wagenda okubeera the return of Angela. Kubanga anze kulwange ndabira ddala nti kati emberenge gye tulaga yeyongedde okunyuma, customer care yeyongedde okukwata omuliro, naye nga sinaba kwongera kweyongerayo kansoke nkwanirizeeko yonna gy'osinzidde okubeera nga weekuumira ku mukutu, ne nkusaba video gimpereka like bwoba bali tunaba kulikinga ate ne mu komenti muno mwengenda okwagala endowooza yo mw'oba ogituteera mpola mpola awo wansi tusimbudde embeera erabika nga yo egaze. Naye bannange mu butuufu ekuba omunaku tekya, kuba okusinziira ku mbeera ya maama wa Kimera Sara z'asabidde Kimera n'ebbanga lyamaze nga mu butuufu yeenyumiriza mu mwana we naye nga yeenyumiriza mu kisasalala mazima otunula n'oggwako n'ekyewuunyisa. Kubanga ekyamazima ddala maama wa Kimera agenda kutegeera ati omulimu gwa Kimera gwakola. Olaba omuzadde omwana bwakwetikira n'aleeta sukaali n'aleeta omunnyo n'aleeta sabbuuni naye nga tofuddeeyo kumanya omwana wange ku kibuga gy'avudde akola mulimu ki, kakati nno tufengayo nnyo oboolyawo okumanya abaana baffe bye bakola, tulemenga kwaniriza bwaniriza omwana ampadde akakadde omwana ampadde kino ampadde aleetera sabbuuni aleetera sukaali akola kino na kiri, ne bw'aba mwana wa buwala twala obudde omanye omwana wo akola wa alinaani ani mukama we ani okukeera ku makya ng'omwana akulimbalimba kino n'ojja omukwatira mu kintu ekirala oba n'owulira nga bakugamba nti omwana wo bamukubye akatayimbwa abadde akola guno na guno essaawa ya leero, olowooza bambi maama kiki kyagenda okuzzaako? Mukwano gwange nkusaba ndowooza yo awo wansi mu comment section, naye nga ekyamazima nze kulwange nnyinza okubanga eno lesson nnene nnyo gyendi nti ate tugenda kutandika okumanyanga oboolyawo abantu abatuli ku lusegere nnyo mirimu ki gye bakola, batambulira wa, steps zaabwe ziri zitya, ate n'omuntu bw'akeeranga ku makya n'akulaga nti ebintu by'alina ne bw'obibba ne bw'obitwala tebimuluma omanyanga bumanya nti waliwo ensonga ebiseera ebimu nti omuntu yenna ng'apatikanidde ekintu ku ntuuyo ze kimuluma nnyo okumala gagenda kityo, naye Kimera abadde talumwa bintu bya munju, Angela n'atika n'asaba miliyoni bibiri ebyo n'agenda nabyo, Aleni n'atika n'egundi Afi naye yali agenda kubitika, tebaba na bannyina kutuula kumulemesa naye yali agenda bitwala, nga ye Kimera agamba nti mumuleke agende n'agula emmotoka eno n'akyusa eno n'akyusa eri naye nga ne maama nga maama tafangayo kutuuza muwala we kumanya manya mutabani we kumanya nti ddala mutabani wange okola mulimu ki, okolera ludda wa, kampani zo z'ogamba zisangibwa ludda wa. Mu butuufu ekintu kino kiri so surprised on my side kuba neewuunyiza nnyo ate ng'abantu bangi bwe bati bwe batambuza emirimu gyabwe nga tomanyi mulimu gwakola wajja atambulira nga wakamu wagonjebwa era omanyi omwana wo mulungi nnyo omwana wo oyinza n'omuteerawo omukono ne bagutema naye nga emirimu gy'abeeramu. Mukwano gwange gifaananira ddala nga egya Kimera, naye nga mmaliriza ngenda kugamba nti tukoze ne bannaffe aba Trust Events bano nga be bakafulumba okutimba ku mikolo, oyagala mbaga birthday munnange beekwate boogezi ba ku mikolo keeki gwe beekwate togenda kubeera ng'okola ki nga wejjusa, nsaba mbakulekere ate bwe tutyo tubeere nga tukomawo tusisinkane atakumira mpeera bw'atyo abeere nga akunkuumira ate beera bulungi. Bye bye. Munda Uganda nkwanjulira Trust Events gabano no be bakafuluma kutegeka emikolo eja buli ngeri, olina mbaga, kivulu, corporate event, graduation parties, mweleso obo mukolo gwonna gubakwase bagufuro gw'ebyamagero bagufuro gw'ekijukizo. Trust Events batimba omukolo ne bagwambaza, oyagala boogezi ba ku mikolo, video coverage n'ebifaananyi eby'omulembe, balina obutebe, emmeza, ebimuli ebya class na byonna biweetaaze ku mukolo gwo okugufuro gw'enjawulo ogw'omuwendo mu bwangu ate mu bwesimbu. Trust Events basangibwa Kyanja ku ssimu 0748136845. Kale nnongo oyagala omukolo gwo gwakayakane kwatagana ne Trust Events anti be beesigwa.